mugamba mtia habali kuchano ya feiti wa chaiti chaiti YouTube channel ya feche mba sawa mgeni masu no jiga. Takona kwa njaga dembala gechi balecho, chiti buo mzabibu. Mzabibu kufana buwe guti. Mzabibu ogo mwabachala, wamuna mwabami. Gawine chizibu choku bilanga mvilizo zikutuka kutuka tezira vikabulunji. Bilango tunolido mzabibu ogo. Mzabibu bibala. Gabo mbilaba, bibala birungi nyo birungo senviri, joku mokubelango ojiria, obango chukubamo juisi na unyoka juisi ako, kagenda kuyamba, okulongo senviri zo. Nobofu nye waini wajo, kwa wajikolamu nye waini, waini wajaba omela dala bulungi nyo, mizabibu edo dagala, kwa mchala inejizivunga enviri zo tezira vika bulungi, zisi ukiridezo na tezikula, omuzabibu ogo mulungi nyo, guyambe enviri ezo kukula amangu, aline zibiranga za black, anga zilabika bulungi, zibiranga ngumu, norwecho, berango nonye mzabibu ejo, oberengo ojiri yako, oberengo ojikuwa muka juisi, oberengo omyaka juisi, kagenda kuyamba okulongo senvilizo, zigenda kuberanga zikula kusipidi, mzabibu ejo, jisa angibuwa mbutalo obobunene muko, ogenda jibatunda fulutusi, ojia kubo sangwe bulungi nyo, mzabibu ejo, ekirala na waina skin inga tera bika bulungi, berango olyanye mizabibu skini egenda kubeeranga erabika bulungi mulimu abantu abamu ng'olusu lwabwe luliko engeri y'olukalakampa nga lwesazeesazeemu bulayini n'obeeranga eyayota ennyo omuliro ebiseera ebisinga olususu lwo luba luyina obuzibu n'olwekyo tunuulira nnyo emizabibu egyo n'ekirala nga skini yo erina olubalaba olwo olujja obuzi olwo beera ng'okwesa nnyo emizabibu egyo skini egenda kubeeranga eterera bulungi nnyo ku mizabibu egyo beera ng'oyongerezaako n'amazzi gwe wenaatawanyizibwa olususu nga lukusumbuwa naawe envirizo nga zikusumbuwa tezikula bulungi amazzi nago makulu nnyo olunaku beera ng'onywa ku mazzi agawerako nga bw'onywa ne ku juisi w'emizabibu ogenda kuterera skini yo ate n'envirizo zigenda kubeera nga zirabika bulungi zigenda kula mu sipiidi zigenda kubeera za black asituka yenna ajja kuba avaamu mu nvirizo jagadde embeere nga agibalaga giyitibwa emizabibu gitundibwa ne mu supermarket ze zitunda ebibala ebyenjawulo bw'ogenda n'ogiraba mu supermarket beera ng'ozigula zijja kuba zikuyambira ddala bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunyonyola ku video eno WhatsApp namba yange eri 0 7 7 8 3 4 0 yeyo WhatsApp namba yange mwe bali kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugane mu masono jiga takombere bulungi mweraba.